bajone doctor ani yasooka bajjo byali bikadde era nga omulaba muvumba kisajja biri awo bansajja kyansanga ndi mufuna mpola eyo nti mu mayindi yo kati gwe kilasi wavunanyizibwa sekunze no mama si class of course is a class musajja yavunanyizibwa mulaba mu mayindi yo wa kilasi kugwe mukwazike mukwadde ndeka munango oli omwana kamukwe nkonye nako kati ate haji mukolechi bebi mu wanti muti okwogera baba mu fetumanyi temulina basajja mutana bogera katonda what's full figure Doki semani manyi doctors era bajjo simugera kuba semani ba full figure is a doctor bajjo ali ex wange naye okokya wasi lutalo kati muva out mwe ne doctor abera kimera mugamba njinine bajjo ndine ex wano ta complaining ate waino nga complaining lwaki no mwana bajjo jali wakera doctor yamulabirira yamuwerera bajja sobola okwerera omwana simusajja kisajja sajja omusajja yena obuvunanyizibwa obukosa olabirira omwana bajjo simusajja ate ngo bade naye out anti kati yo level nagirekera mmwe nagivaamu mbera naye out kuba nkugambye abasajja tebatyawa ate si buli gokyawa nti abeera mulabe wo mumulina obwongo obutono abantu batalina katonda abantu batalina katonda mu mitima abantu batakimanyi nti njagala nkubuulire ensozi tezisinkana naye abantu tusisinkana mwewale nnyo okuyisa abantu obubi n'ebikolwa byemukola abantu era nze mu mikwano gyange nambemu ye bajjo era ye muntu ano n'abaana bange nabatwala out nesigala nga ndi safe bajjo n'abadokita n'abatwaliramu ye muntu ajja waka nitula ku dining ne tulya ne dokita emmere yes si mulabe wange dokita n'abeera comfortable yeah why no mwe mweretera ebizibu nakyayo omusajja omufudde mulabewo watuukira okwambula engoye n'akufungula so mukendeeze endowooza ezigamba namukyajja era nze nanuba ajja ate okulaba ku baana gwalimu emizimu ate abakazi tukikola nnyo bayitha okyawa omusajja watiyagala abeere ng'alaba na mwana anti temulina mazima mu mitima n'omusajja mugambe gw'oyagadde omupya ti gundi gwe nazaalamu abaana yajja kujja nalaba abaana be yifulfiga kaba kamanyiro yawula akamanyiro omuntu ngate musajja aveeri mbona ajja atalaba yawula akamanyiro n'obutamanya kati bwakufaako ekiro abaana kamba mutwalira abalabire yiiri naye wamumaka bw'oba tasobodde nga yalina busobozi obujja obumulaba bw'oba gy'ogenda omulaba nga talinayo naye nga musajja kyayinza okukkiriza fulfiga okukola ekintu bwekito kati mu amaka gamwe tegalimu katonda amaka gonna agalimu katonda tegalimu kire ngaaga fulfiga ne dokita tegalimu tewali kirema wali katonda nagga Bible egamba nti mukutya mukama kubanga anytime any day one day ogenda meeting omuntu oyo gwayisa obubi ogenda kwogera ote maso ye woyituka maso wa katonda ogenda mugamba ki abantu batukoze ebintu bingi naye si omuntu gwokyabagana naye ate naddala omuntu gwozaddemu omwana ebintu bino mu byawule wala abasajja betwagalako betwagalira mu nzikiza abantu bangi batukyaye naffe tukyaye abantu bangi waliwo betuzaddemu abaana waliwo betutazaalamu waliwo batwetasizaamu waliwo batweyambuliramu si buli gwokyawa nti afuke enemiwo ensi onoogikomyawa waliwo abakazi wano nga balina loole z'abasajja nga newootikafuso loole z'abasajja kiki kyotegeeza fulfiga waliwo abakazi nga balina tata z'abasajja nga newootikatata kanaana tebajjaako abasajja be kati atandika okukyawawala n'agenda wala nani alekaani njagala nkubuulire ebintu bingi ebyeyuna abantu tulina mikwano gyaffe bangi nnyo nga bafuna okwagala kungi nnyo nga n'emikisa gyabwe gyava mu kwagala okwo oba mu kugaba ebintu byabwe ebyo ne wabeerayo omukazi nga mulungi nnyo naye ng'aliko ekikoyi mutalina n'amusiiya naye nga yeeraba yasinga obulungi ku nsi nga oba lwaba afunye omusajja lwatafuna accident asobola mukomera kati ba ex bano twayise tutyako fulfiga nizo banka bange njawuka nga like engeri gye twayawukanamu munange yali mbi abasajja batukola ebintu binene fulfiga notayagala nakuddamu gamba nti nno ddemu omutunuleko kigamba nga alina kkumi eyo presidential advisor umani ompito bi Kampala mukyala dokita omu bwati gwe bakuziririra omu bwati ate bane wentambula omwaka seekanga omulekawo n'omusango siwota nakulota nti asobola okukemebwa sitaani fulfiga naawe okukkiriza kubeera mu mutima gwofuna faith tabalikako yadde ebbali buli lwoba tolina kukkiriza byebyo bimulowooza nti bba wange ayenda kugundi nga tamukwananga nako nga tamwegombanga nako wadde akatikitiki kuba tubalowoleza tusisinkanya abantu bangi buli lwowefuula kyotali tulina abantu bangi nga ye buli bba wamukwanisa buli muntu buli awo sigala jja
oyagala gundi n'otuuka okwetamwa omusajja naye yeetamwa n'okwetamwa n'ebyofumo ne bimutama nga buli mukazi omusonga muntu ayagala bbaawo gw'omweta kwagala bakazi bwamwagala ayagala abalala kyeka mulimu abasukka fulfiga ye n'ayagala lwaki mayindi yo wekugamba mulina believe in fool mukwate mayindi zammwe muziwe trust mayindi zammwe muziteekemu faith owulira muganda wange naye gwe mayindi yo kugamba nti bbaawo akwana ekyalo kiramba era ajja kukikwana kuba oli omukolimira omutuma olina ekyoyolezo ekimutuma ekyolo kya sitaani lwaki omukema lwaki omutuma lwaki omulowoleza ekyo gwe bagambe nze bba wange ndi omu lwaki oyogerera ekyalo mwetamiza abasajja amaka mugobe abasajja mu maka olw'okuba nti abasajja mubagradinze abawala abamu baagala abasajja nga babaagalako ssente ne basisinkana ebisiraani n'ebikolimo naye kati tuwagala kifulufiga buli mwana anoonya musajja alina akasente buli mwana anoonya muntu alina keyeekoledde katugende n'abantu abaavu sofiraavu bw'oba okimanyi nti ggwe tokwatanga ku milioni 100 oba 2 kale 5 oba 3 omusajja alina ssente omwagaza ati anzije munnaku nzireko mu mbeera ennungi bw'ogenda mujja muki era ogenda muwaki kye nnina okukola nga madaamu wawaka byebiki nina muwa nange ku ssente ebyo ate byaggwawo njagala nkubule bwonna olowooza bwoto gwe kaweddemu ebyobufumbo bisiibule era oyo agiwo agikirya toyogaantuwulirize ate mumuyina ennaku agi babaana bana twakigumira ekyo okay nga muli bubi ebwikyerera osola mu mpewo kwe kuzimba wazimba buzimba ate nkugambe ki vaako kati kankubulire muganda wange saagala okakenga mbeera omusajja omugagga muleke tukase embeera naye tuwetera okwejjusa nakugamba esibu muntu agamba nti nkwagala bakwagala kyo kituufu emirundi mutwalo abasajja bagagga abasajja amu balina ebizibu ewaka waabwe ng'ayagala kuzzaayo tulo naye nga mukazi wamwagala bafunamu obutakkaanya nagaa neetasiriza kwanika nfune kisofu kino kanfune kifulufiga kino gwe n'omenka nti kubanga bakuvuzeeko mu ama empya bakuvuzeeko mu awudi gwe mukyala kuba otudde ku mutto ogusooka nkakutemi tobangako omukyala wadde sekendi sebbiri oluusi nebyakoze tanyumiddwa gwefuusa ekizibu omutimbye essimu zo nga tanyumiddwa talina valu gyakusanzeemu birimu enjawulo nkutidde fe abanoga ebirungo tulaba singa bajja kyantwala awutwe waliwo abantu abanoga ebirungo bya katonda nga yeffe oyogera kulinnya limu fulufiga ensi yonna nekankana yenze kyova olaba ndi wanjawulo era fulufiga mu Uganda ndimu omu wendagaayo omulala era taliyo gonsinza akabina onsinga kyevuloza fulufiga eriruddawa kakati yeeyo lwaki siggwe fulufiga amazima genyina embeera sofiraavu nobeera sofiraavu weebuze lwaki siggwe fulufiga era weebuze ani yali ntuuma nkutidde omwami wange dokita kakati njagala nkubulira muve mu kulowooza nti munoonya abasajja abagagga abo abaakolamu yensonga lwaki munoonyeza mufunye ebiwuka ebirwadde bingi binkumuunye kabooto ng'enziko yonna abakazi mutambudde n'agalwadde agamu mugajja na mubiigo munoonya abasajja bagagga katunoonye basajja omusajja omugagga omunoonya gw'olina mmeka gw'okola ssente mmeka goberera omutima gwo kyegwagala omusajja afaanana osobola okwegayako n'omusaba n'amufula kyoyagala abeere mulekeraawo okugwa mu bintu by'abantu mugudde mu bintu by'abassemwandu ne bannamwandu nga mujja mugabattukana ne mugenda n'ebirwadde bye mutakumbye ne mutwala bazadde bammwe ne mutayagala na mu ssente omwo ne mufa nga temufunye ku ssanyu lya nsi olw'ensonga wali onoonya ssente z'otaakolera z'otamanyi gye zaava kituufu ekyo owulira muganda wange abaana mwagezezzaako okwefumbira kitaawe yakutuma ku ssomero bakutte awutu olemeddewo omusajja goberera omutima gwo fokasinga omutima gwo gugamba ki njagala nkubulire olunaku lw'omiitingi omusajja gwogenda okwagala omutima gwe gutegeera gwogera mu mutima gwo munda muggwe era omusajja oyo newomundi mu dating emyaka emirala 10 yali babbaawo mulekeraawo okugwirana n'abasajja nti okusanza out chips and chicken lodge out chips and chicken waka byebiki omuntu ekyokubiri nammwe mukole ku ssente sokode
olunaku lwo meeting omusajja ebigambo by'oyogera n'omusajja oba n'omukazi bw'obanga oyagala omusajja ayagala amagezi ge wulira ebigambo ebimuvuddemu byogera kigambo ki mu njogera yalina mu vali yonna mu njogera yalina ekikugattako oba ayagala just kufakinga agende oyogedde kigambo ki n'omukazi oyo akuzzeemu ati take that word obwebufumbo mwaka meeting emirundi emeka mu bigambo bye yali ayogedde mulimu ekikola ansi oba ekigattako ekikwogera maaso oba alina sente akutte awutumunywedde biovuyiza ogudde eri tomanyi nakumanya bakusokoddemu n'ebitundu byekyama babitutte bakubya amasimu Fufiga nga tumaliriza sokoleke ddala kino ekintu kino kiwagiro ky'okuba naka meeting a guy for the first time mutegedde naye antegedde ntugenda kino ekiggwa ku rent having a sex on that day ekyo kintu nkivumirira era kikyamu kati mba mulinza ki oba mulinza ki jamuleka abalaba mutwalo mba manyi neefunidde oba manyi weerondedde kati kankubuulire waliwo levo z'abakazi oba levo z'abawala ffe emyaka gye tulimu kati gy'abakazi tokyayina musajja gw'ogenda ku miitinga nga talina mukazi we tebakulimba tuli bakazi bakulu lwakuba tukuze tuli baakabi ekitwawula ku bantu abalala bonna kati nga nze fulufiga tinkuze ndi wakabi nyera ndi wakabi ate nkyali wakabi nsinga n'abato mirundi mutwalo owulira nti omusajja bwansangira wonna ndi high class yes full package kakati problem abala gye balina naddala bano abaagala chips and chicken yenjawulo kyova olaba nti obufumbo njagala nkuwulira okwetunda kwa mirundi mingi si buli mukazi ayimirira ku street eka nti eyeetunda tulina abakazi abafumbirwa basajja naye nga tayagalanga ku musajja naye ng'amwetundako ewakaawo wennyini nga waanuuka n'ensi nga alabe kameeza basuddeko mmeka aleseeko mmeka nze Jennifer oba obudde mbuyina bawange katala nti alina okugula emmere nze wenjigula mbotoka nvaako engalo sikola si kyankakata si kakata ekyo kyekibalemeseza n'obufumbo naddala mwe bawala mmwe abagala ebyobwereere teriyo tteeka mu bayibuli oba wali ligamba nti omusajja yanaagulanga emmere ekka yanajjanjabanga abaana yanasasulanga ennyumba yekka no bw'oba okola naawe gwe kikyokoze kigatta ku musajja oba ekimugasa bye bigambo byegambe mu kwogera n'omusajja oyo wayogera bigambo ki gwamuwuliramu ki n'omusajja yakugjamu ki yensonga lwaki omusajja ajja nakwendako nakwagala emirundi 10 naye nga tanajja kutwala olw'ebigambo bye yakuwuliramu oyagala chips and chicken tugende mu loogi chips and chicken tugenda kusula gindi you know naye omusajja oyogedde naye bigambo ki first time kisinza n'okusinza osobola omwagalira waawe naye ate n'obwo obwangu tebuliiyo omuntu gw'onoobe naye n'omusajja asobola okujja ng'abadde ayagala kukwebakako ssaawa eyo n'awulira ebikuvaamu biki n'alaba nga tolina future no n'alaba nga ate package yo ya future n'agamba ono sigenda mudumira kammwe time ng'alina kyakulabyemu akulabyemu vali oba ogiddemu omukisa okitegeera naye obeerawo abeesanga mukama n'abawa omukisa mukwesanga ne bagenda ne bafumbiriganwa era ne babeera mu bufumbo obutukuvu ne babeerayo ne bawangalira mu bufumbo obwo naye ng'ekikulu kya byonna olunaku lw'omiitinzi omusajja oyogedde ebigambo ki naye abakazi olukwana n'olya nnyonnyonnyo olya nnyo olya kafunkunayo osaba kino osaba kiri obadde ng'afa enjala olugendeddewo mu loogi otandise okufuuwafuuwa nga tumaliriza mukwano obugamba obusembayo edda mukwano obugamba obusembayo budde butuweddeko obugamba obusembayo nja kugamba abannayuganda temuneerabira ku Women MP Kampala district njija nze Jennifer nzize kukolera abantu sizze kwemoola twetaaga abakozi ekibonyabonya ensi yaffe ne gavumenti yaffe Katonda atuwa omukulembeze era tulina omukulembeze Uganda teyeetaaga bakulembeze Uganda yeetaaga abakozi be babadde babulayo yensonga lwaki nze nzize kukolera bannakampala ekirunyize ndi mugagga ekyokubirize mmanyi ekyokukola kiki sizze nti neetaaga ssente no omusala newe sigufune nzize kulaba ekisooka ndi musuubuzi nze mmanyi ebizibu ebiruma kasiita abasuubuzi ba kasiita nze mmanyi ebizibu ebiruma kitandwe nze mmanyi ebizibu Drake Lubega byalina ku mayumba ge nze mmanyi omwana amu alina nnyini bizimbe kizibu kye kyayitamu olw'ensonga ndi musuubuzi mu Kampala nsula Kampala kyovola nsobola okubeera ku TV saa 6 olw'ensonga ndi nsula Kampala sisula eri simanyi namyera
je ngendo okuva okujja okwesimbawo malo kwanga kalu nzire eri simanyiwa no nsula Kampala manyi omupangisa asookera akakaluba kasooka obuzibu ayitamu manyi omukazi alenga ennyaanya 5 buzibu ki bwafuna omukazi w'omwawino oba omusajja w'omwawino buzibu ki bwayitamu oba oyo alenga atunda obuleega n'olwekyo nzize okukolera abantu Uganda yetaaga abakozi obuzibu bwe tulina mu Uganda buli muntu gwe balonda naye afuuka boosi ng'ate naye alonda naye afuuka mukulembeze tetubeera bakulembeze twetaaga abantu bakozi abamanyi ground twetaaga omuntu MP ng'asobola n'okusenda bamu n'agula ku mwana omutembe y'obunyaanya oba obuchipusi n'amanya oyita mu buzibu ki ne mutambulira mu esi mwesiringira mu motoka zammwe mulina zipaato zibagoberera temugambwako temumanyi bizibu biruma abantu ojja kusaba kaluna kugenda ebitubikoye tukoye kalyoki so mu bufunze Jennifer Full-Figure essaazo twetaaga abantu bakozi Jennifer Full-Figure women MP Machinde West Achilles Rubega Full-Figure abantu b'Ejjinja West sebo tontwala baliye ku Moses tugoberera abantu batuufu twagala abantu abatuufu abagenda okukolera abantu baliye ku Moses byabakodde mu bimanyi Banajjinja West tekyetaaga kuddamu kwogerako Kampala meya twetaaga Patrick Mugisa kuwa meya amanyi kiki ekiruma bannakampala buzibu ki obuli mu Kampala yeetaaga ki Kampala yina obutale 72 n'obuza MP aliko katabumanyi 72 takatuuka nga munaddakamu takagenda nga namu tamanyi okatunula yensonga enjijjeeyo ate mu buwaayiro bwonna buli mu ssemateeka wa Uganda bunzikiriza okwesimbawo nga nze munna Uganda era kyensonga